Abatuuze ku kyalo Mulambalo ekisangibwa mu luka gw'ekiteete mu ggombolola y'e Namungo mu disitulikiti y'e Mityana basuze ku bunkenke olw'abagambibwa okuba Abebijambiya okubalumba mu kiro ekikeesezza olwaleero. Amatumbi g'obudde yalumbiddwa ewaabwe ku ttaka gye babeera era nasangiddwa mu katuledingi senta awali kiriniki ng'akoleddwako obulumbaganyi oluvannyuma lw'abantu abataategeerekise okujja n'ekigendererwa eky'okutta. Tugenda okuwulira enduulu, omuvubuka akuba enduulu. Tuvaayo ne tugenda okumutaakiriza. Bamusanze bamutemye engalo, zino engalo zonna nga bazikutuddeko, bamutemye wano, bamutemye n'ekigere. Kwe kumuddusa mu ddwaliro. Fred Kakooza Kaliisa ow'emyaka 24 nga mutuuze ku kyalo Mulambalo ye yatemaatemeddwa Abebijambiya. Ono asangiddwa mu ddwaliro eddene ery'e Mityana Main Hospital ng'afuna bujjanjabi. Atutegeezezza nti ku ssaawa 7 ogw'ekiro yawulidde embwa nga ziboggola nnyo, kwe kusalawo n'afuluma ebweru alaba ogubadde, wabula amaaso yagakubye ku bavubuka abaabadde n'Abebijambiya obusaale n'emmundu era tebaamulinze kwogera kigambo kyonna, batandise kumukolako fu. Kati otali twebase ne tuwulira embwa nga ziboggola kati ne tufuluma kuba abantu baliwo abasajja batera okujja ne batusaalira kasooli. Kati we twakiriddeyo tugende tulabe ekya kiriyo kuba embwa zaawugudde nga gye ziraga. Twatuuseeyo ne tusanga nga abasajja nga balina emmundu, balina obusaale n'amajambiya. Kati wano mu kutambula nzibona bagwiriddemu ne bantemye omukono era engalo bbiri zonna zaba zitemyeko ne kuno bantemyeko ne kuviibirwa kuba jo empale ebiseeko. Kati bwe bantemye nagudde wansi kati emikwano gyange babadde ne banjoolayoola era abasajja bo baasigadde nga batugoba nga bakyayagala otema abalala. Kati abalala bo ne bagezaako okudduka bandekewo kati omusajja kwe kujja n'anyonga Abebijambiya eya wano. Kati mba nsituka n'adamu n'antema wano kuviivi wano. Wakati mu kulwanagana kuno balirwana baawulidde emiranga kwe kukuba enduulu ey'olulekereeke. Olw'ekyalo ne kikuŋŋaana, abatemu ne bazzaako kakokola tondeka nnyuma. Fred Kakooza Kaliisa agamba basoose kumutwala mu kalwaliro akali okumpi, embeera bwe yasajjuse ne bamwongerayo mu ddwaliro eddene ery'e Mityana. Kansala w'omuluka guno abakiikirira ku disitulikiti Walakira Kenneth ategeezezza nti abavubuka abaakoze effujjo lino bavudde ku faamu y'omukyala Cecilia Lwanga ng'ono aludde ng'abagoba bakuttaka kwe bali. Balumbiddwa agavubuka agava mu faamu y'omukyala Cecilia Lwanga abadde abatigomye ennyo ku nsonga z'ettaka. Omukyala oyo abantu abo yabateeka mu kkooti ne bajuya mu ayikooti era ayikooti y'emubende omusango ne baguwangula era ne kkooti ne bagamba ebaliyirire omukyala oyo abaliyirire. N'ekiseera kisinga kunnuma nti kati akola effujjo ku mmere yaabwe ajja n'agisaawo ekiro bwe bazuukuka bwe bawulira ate bakozesezza Abebijambiya. Kati bavubuka baabatemyetemye engalo twaziretedde mu buveera era n'essaawa zino akyamuvubuka yakava mu fieta ate bw'okubira poliisi n'okigamba ekulaga nti yagala kujja kuyamba bantu abo. Bwejuzi nakubidde mukyala deputy RDC ne mubuulira ne mugamba maama abantu bali kuno ku kyalo bali mu kutema bantu angamba kimuntu tumuweze ennamba ya landlord. Landlord yadduka n'agenda mu America. Waye mukazi atutugunya buli kaseera atuleetera military atukoze buli kyayagala naye tetulina kyamukolera. Poliisi yonna buli gye tugezaako okudduukirirako abaya bawadde ssente bwe batuuka ate batulaba nga bakyamu naye ate ngaffe tuba tukuuma bintu byaffe. Omwogezi wa poliisi mu Wamala Region Rachel Kawala agambye nti akyalinda alipoota okuva ku poliisi alyoke abeeko ne kyayogera.